baza omunangi kati mpulira egwe wali twayogeddeko ku bya jefo twala amata okimanyi nti n'ettaka lya kabako ayinamu nkolo jefu omusoga akubooti oli bwivi muzeega ate wananga ne kabako ayinamu omukono taata kabako wasajja kati abogerwako bakambwe Nebebe kwa ina yale ketumanyira nyo sibo tyo omuntu oluyimba olimu n'erinnya lye nga tokimanyi mitwala ataano ge anti yagamba ngu bamuyita okay abnot okubebekulu naye nalabye estole nga bagaba bebekulu egezako okumuyita jje boogere omuvuka n'agenda ku Facebook ekyanyiza bebekulu odio ziri wenaziwuliriza bebekulu ze yaweereza abantu abo fisika obeere muli bannaku muli bantu bawansi nnyo temusobola ku kigambo kya bebe nga nkubanja which is okay naye mumbeera ki mala kukubira simu naye mugamba mukozi fefe embeera eri bweti nebwetiomwana bade bamubade bamuta lwakuna naye ali wakati wamaani abadde ba Friday then wamaani kyenatidde ku musango gwa bebe bw'ogenda okwogerako nawo abasirikale ku polisi oba ku kooti wano baga nsonga za bebe osooke munoonye bebe kuulu yennyini atukubire kitegeeza okusiba alina amaanyi gonna agasobola n'okugaana polisi okwogerako n'omusibe waabwe kibayita nti akusinga kubisa bw'okutte kakati munaye black skin return to white skin Uganda. Uganda eri kubikukujju buli muntu alina kukaka sonda mwafugira. Buli muntu alina kukaka sonda mwafugira. Soma bebe kuwene malamu amaanyi lwa nsonga. Omwana alina kakodyo ke yazannye nga baali boogera ne bebe n'amugamba naye lwaki bano abaana ababi abajja balebye okukuba mu music okutuuka ku levo ya mui okunokolayo mu abayita ba big three ba big four ba big five. Yagamba otwateekawo pofolo mwenda. Niyo manje kitegeeza nga wagenda mu state house ne bakuwa ebikiikirira abayimbi okugeza nga zi kamera ezakabi ezigenda okufulumya vidiyo ezakabi mu bayimbi bano studio ezakabi nobiteeka mu mikono gyo as bebe kuu nogamba abayimbi eno okufunayo njigati singa tugamba nti fifi olina abayimbi bwe kyayetaagisa nyeke tekirinawo tekiriwo gwe mbulira abaana ameka bakafulumya vidiyo simanyi byabayimbi manyi byabakadama mbuuliza ku bakadama ngende kushaka wamba bakwano baffe bakadama mugamba mutya abaana b'obuwala nga waleka omwana wano nogenda oyiye nga wamulekamu bulungi nogamba nange mwana wange okulaba ku lunaku si gwe mukwano ninogenda okubaako kyenkwongerako tubabuzizako tubasindikira essaala tumanyi embeera sinyangu gye mukoleramu ebiseera ebimu ne wana uganda naffe webiri naye ekirungi kyeyo onyigirizibwa osasulwa wane Uganda eriwanjigirizibwa nga n'omusaala tagulaba ati enjawulo eriwo n'okuba nti emisinge katukitegera naye ekigasa ky'okubeereka nga tulina nakyakulya katukusabire okole odde osobole okuba ngaate omwana omwongera omukwano ogulimu value baganda bange nenyagala okubuuza ku bikazi ebiri ekampala nga abaana mwabalunza mu kyalo temulina nsolo mwabalunza nga nsolo atenewulira tewali kyakulya lwaki tabeera mu kyalo gye banaalima katonkuma ate yalinolweyo nayiyezi n'agula tebalina kye bakola bali basireyinga nagenzeko kuziika jjuzaawo mukazi nga tumanyi talina baana twatuzeyo abaana yabalunza balinga nsolo bagenza okujjayo abaana bana nga toyinza kukisa nti emuwala gwe badolaba ekampala ayambala engoye nogamba ne maama we yabonaabona naawe nakuza n'omulunza n'abaana n'ogenda maama akaalaba obutabuli nga buli muntu agamba omugenzitalese baana nooni abadde amwagala nezawompagira omusajja yalirunza abaana naye omukazi tulekeranya abaana walabe omukyala ku gundi ku siki yaddeba ku spark omukyala gwe baasuula ku northern bamusuula ku northern mu katundu baali wabayo abagaga ne bamuyama ne bamufunira ettaka e Masaka bamukulira biki biki neebuuza taata agenda kudda alabike yabatwala n'abasula ku nothani oyo maama nga ye yabeerawo abakulu abaana abatalabika bulungi kulwensi kati balina jajja olusi tafunye kyakulya kikugasa ki okubeera e Kampala ng'omwana omulunzizi oli eno ofuuwa shisha poti ku poti mubaamu tugambe tusondeeza amagugwe mubaamu mugezange
kolanga wali wachi bozi chenala yokutambula kirimu akana akobwala ne nyina wako kiya uri kitegereka ngaba kitusibako babbo bayina musama gwe babba na kina bina yera abaganda bayina igirozi bagera babba yali musamao ngabaga mambo omwana asira na nyina ate bagambo muze kufira mu ngumba natunulida kantu ne ngambe era saka wadde ne ngane ba mama bino bya musiga mujja kubikumbula esawe eno you celebrating why say ko kichiwani wagalo isawo. Think about tomorrow, mwana wono yeta kukusetulinga mufumo nga katonda amusasula chikwa bible gama tuli azamanya kama katonda but time woli mwetagira hey ayinzo kukola kabali na yabo akukola yo bakola banno so nani de chibozi ayema neno chokola masaka la nyo mwana bwana kutokwe kazaka za nyo msima bwe yinja yingi bitu mu Uganda wano buntama kubabu baba buntu kukola ebintu bya abantu kayimbi kayimbi kani ali yao akakulaga Facebook. Aya byagundi byavuga ku rundi byo munange tuli ku byabana. Ale ne bagundi te bamdeje kwa musika abasika. Sika musaka. May your soul rest in peace. Sika musaka ina abasika abaya twasendi wano wa mcha madam Kusumu ne isima ola access kwa bandeyo kao. Ngaba na ya tande ko uwe gwa manyo mutufu ali mu papula seka za yamukwasa ale ko mwana wa muzata bero musika wale banga mamusira mbu mwana ba musika ne kubaka akulira banne gwa banga imwana bebe yalonda anu aba muleke okitegera second libi ne bintu ebimaze ko musajje mirembe yabikolerira mazinga mpo jo kumweleza duwa bali musika bitoji okitegera kumusabira mu bamba zize kabuli bali musika bitoji bagende bakole muzata yakolanga nabo bagende bakole mazinga that is something very small bagende bakole baleke na mwandu nze kubulira out of experience batata baba bafa familia za batata zimanyi nnyo kubonya abonya ba mama na abana olwe bintu kino nchogera ndi 99% kuba mulengwa abali ku Kampala wa New Uganda ababonye wenya basinga basigaza ba mama naye kibalete do kubona abona bakita baganda baba kitabe batwala ebintu bakitabe bebabalekera fama yumba gachita fe baga wenanga mune baga welirangamu na abana abalala ngoli awensonga mama wawo tetwamwagala joli mama yali eja kufumbirwa chikacho nemwe basinikira ebinyo oli ayagala na mtu kati kulusumu beyagala ne muzata je tutali ere ensongeza abawula fete tusobola kuzitegeera zina kwa wakati waba ababiri nekati kulusumu kitegeza bakolekeka obana busida bachika ebamazeke emirembe sibusira sibusiramu kati yako atagaina olusira kati obusiramu bwechibuli nabo bwatuyambye shekhi yakolera amadawa ye ne ubako chigulunganya ne kugenda kugamba banna kumusike mu musasi ya okole mirembe okitegeera ene tukukole bwe biti ne bwe biti okitegeera nene tubeerawo muzata kumacha muzata mutundu muzata olwegulo era ngamba nnyo abakyala muyigwe okuba abakalu muyigwe oyo ku lusumu yali yetu alokuba nti atya buli kintu ayagala nnyo ne salama aleku mpaka ebamuka bagwene bwotaave mu eyo okweyogezanga gwebakuba yafunde jje yali mutuufu era ngamba bamama baliyeyo pe wobeera mu maka bawo ngaafudde muyimiriranga ku magulu gwe bana bafu ne bwolifukamira tebalisiima yimiriro kanga bale obagameze ku lwabaana bange n'okubakubakubakube n'okubakubakubakube bajja bazungira omusajja bw'afa ku mukazi yabamuse naye omukazi bw'afa aba afudde bibye akamanyiro mulamu wo bw'aleeta akajanya bwakasuka bweru n'abaana mubakube mufune n'abekyalo babakube ebyo ebikazi n'ebisajja bibonyabonyeza abanyafe nze nkubuulira mazinga bamaama bangi abali ku nguudo olwaleero abamama bangi abasuuliddwa ebweru w'amayumba ga bakitaffe olwakubanga abo baganda babataata bataasima basenga ne bataata osanga senga ng'obufumbo bwe bwalemwa najja alagire maama wange ekyokukola gwani nga nawe w'obyagaanya muleke abakazi bano bakungu bagenga bulungi muleke abakazi bano beekwate bwati basobole okubeezaawo abaana babwe kubanga n'ekisoka temusobola alabirira baana temusobola bawuya temusobola basuza naye n'akayumba ge baba balekedde nti beekuŋŋaanyizeemu batandikirawo okuyiya obulamu obuddako nako mukaagala namwe mugende mukole mazinga bamukyala babonaabona ne bamulamu era Katonda nze yanyamba nze Katonda nali namubuulira ne mugamba Katonda nze neebaayo mulamu wange oba nazaala wange yeefuula ategeera najja nywerako walagi nja kumukuba anti nafumbira muganda wa busibu
Muli. Ne sakoze wano mukyala lutaya Irene
bagenda bakulisewo nali nsuubira okubako ekufe lwaki onsuubi mbikuweyo kankuweyo bisatu mbabuloga abo bonna bonna bali wansiwo babuloga ebatwaliddeko ali bonna basinga bagudde mugwe tewakana sapoza abuddeo sabule embaga ono yajira mu gospel mumwamuwana akatuuka ekirala oli muyimbi you're good MC ebyo bisatu olina ipo kakati No, omutegeso ono alaba bulungi oba naye deti eyo yakwataganako yakwataganirako ate nga nina firimu gyendi mukushutinga naye okuba yayongera okunyweza firimu tepozin naye ni main character ate time frame yayo tinayitwa nyweza eme kuyingira mu birala so naye nga abeebungereza tubagereza bulijiwense ate sakozi namusanyukiddeko nnyo he knows that one person who celebrates him from my heart so bajja kunyumibeera naye ate nange nabengenda mu birala bandekedde ki mundekedde ani muleka wamigati Tulina nno olumbe era olwobyose newamuwan olumbe lwaffe lwa 15 gunugunu tunsulamu enkeera 18 tuteekeko omusika wa migaati aa weyira tuluwa ku mmende mmende kasita ab emmende bategeere gyetukolera amakanzu Ya kuyatulia mmerale nkuze. Ya kabye. Ya Sheka mufti bando mpya kumwongereko katoma. Mufti mpya ne saba sumbo mpya kwagala bagaliza. Kwagala okubagaliza ebirungi ebirere tubasaba muyimirire ku mazima n'owenkanya. Mukulu Paul sebo nkusaba saba sumba okalambire nnyo ku nsonga y'amakerezi okutwala amataka g'abantu. Tukibadde nakyo kingi ku mulembe gw'omugenzi. Obe nini beba biteka mwani mtu. Tubade na chochi nji nyo. Na chitu kubiyamu nyo nebituli. Ba kengeli jochi kwa tochi uumbe uumbe. Ula venga chichida. Mechila kula kusonga ya bafaza. Wazala openly. Tuso ula baga anakuzala chitu. Na ye kwata kwata muku. O wakambe wabe nzebe ndebulu njo yesi ma. Tiza mzige ugandira. Na zaksi pande bitera. Sorry.